Temuva mulabanga abavubuka mu kyayoza nnyo buno obugundi. Sadi steli nkolere nga ziwoma. Ziwoma naye zikambira. Omanya mtu agamba uli asoka ulire mukwano. Zikambira. Soko zirike. Mwina zikolera kambabuye mwe tewali muvubuka abera ne sugar mama nga ina minene. Mubeera najo olwokuba bakuwa sente. Naye olero zikolera. Wali odea complaininga. Mugera ne muyingira mu kintu kati mugenda kisobola. Yes I. Kati kino kimama bambi. Kyabiyita mu byo. Yo jadomera dente empaji. Kati wakibiyita mu ne kimanya nti omusero yayemba nti. Oyina obuzibu oyina ebibuzo bingi mu bulamu bye weebuza n'ogamba ne kati kino asa yakyo eri etya kino nkikoze ntya kya bulamu kya mukwano oba kya business kyonna nga kyetaaga okwogerako tugenda kuba tukyogerako wano mu programu yaffe Kyogereko. Alright, bane tubaniriza ku show yaffe ey'okubiri eyalabye so like ewedde emabega bambi webalinganira neno kilikinze munolaba ngatu abasubiza nti no tugenda kweta omukyala akiikirira side ey'abakyala gender basis mbadde nsanga tuna kweyongera maaso na mulama gwa leero yayanjula keri abantu bamulaba naye nga agenda okweyanjula tugenda tunulira nnyo ku bavubuka ne love y'abakadde oli muvubuka oli eyo naye lwaki ensangi zino abavubuka love ate twagala jjiwa kati bakadde abatusinga ku myaka on both sides awe tugenda okubanga tujja abayisa bakadde ta esazo mukadde abayalaba tubayite bakulu mu myaka kale abatusingako emyaka twagala kwogera amazima naye bakadde platform y'omukwano wenjo eri abantu amanya Vanike. Era nga wensoso dyogera. Sigera agenda nnyo mbiwanvu kubanga mugenda kumbuza ebibuzo bingi. Abakyala mbamanyi. Kizibu kya musanga nga mumanya gayanjula mubaamu eryekika. Wansonga oyinza okulemererwa okuvaamu sente z'amangu awo n'owozambu ate sisita wange ate tweddiramu. Naga amanya g'ebika gatira kukola eri kumanyagana. Ate tuli mu kumanyagana n'abantu bategereko ekyo. Ayagala ayingire kamubox. Kati ekyo lyenjogeddeko limala. Vanike. Okay, tulina omukyala Vanike mu kiyumba. Era okutandika ne ku sheno nezijja maaso tugenda kubanga naye. Poza tugenda bayitira n'omuntu omulala yagenda kujjanga wanjawulo. Special case. Oyo njaga jenga surprise. Ayino omulama omanyize ekyanyumidde ku mukyala oyo. Yagambye bannaye nze waliwo omulamwa bweguti. Nina amagezi ate no bwatyo bwayogera. Nina amagezi gaakyo. Olaba kati bino ebintu mama Sirika tugenda guteekayo gye. Osege. So kati naye mulinde. Omulama gwayo guli nti lwaki abavubuka bettanidde abakyala abakulu ne baleka waaba abesize zaabwe oba abawansi bago kubanga edda nedda abantu like abasajja balina kwana oba kwagala abantu babali bilo nze nakwe bagamba twabanga mu high school nga bagamba nti mukazi wali primary oyo primary simali mu kindergarten mutanazaalibwa kata sawa zineno abamu kuffe tulabanga ate abafi abatuleka be batusooka yedda okiraba so tugwe mulama gwa leero era abaana okumanya ssebo ne ase ezimu ziri mu luyimba muneno masasatu yashuga mama it's okay kanga tulina omukyala mu kiyomba mukwano katsoka tuko like katukwe eddiro soko yogereko bifuna lwaki golooza bawa katuko twenga tunatuwa nsonga zo nyingi lwaki na kuno tubasuulawo ne tugenda kuba so yogera ku nsonga eyo like nze ndabanga damage nze nnyo ensi yaffe kugwe golooza kituufu banedda ekintu kyemukola oba abavubuka ensangi zino kye bakola kubanga kyo kugambye ensangi zino kyafukanga kirwadde naye abavubuka ensangi zino ekintu kye bakola ekyo tekyali badde bwe kityo mukwano kyandibadde kitya kubanga nga wokyogedde dda bwe twasomanga batugamba nga
kati fa abawala ye nga batugamba omusajjawo ali eyo wamabeeranga mu primary asaba tugamba nga ali mu secondary university biki so kati kambuuze bwe babanga kuva buto baba coachinganga ne bagamba nti nno owo ali mu maaso lwaki omukulu wakwata akato ate mugutwala ng'omusawo ani kati awo abeera under age jjukira kati waliwo emyaka olwedde ndi mu primary ongambye owange alina mu kuzimba yamala kati azze omusomesa oli gwe baakuba yanyiza omusomesa oyo omulaba nze omusomesa osemulinaako obuzibu ng'ensonga lwaki omwana namwe mwamulaba mutuufu ne waabanza omuntu kati nganze ondaba ekyana kyali emmere ye omwana ye nga ye kwoyo omusomesa omusomesa ye nange ndaba kyalina musango naye ate bw'otunuulira waliyo bana bakisusa ensi nzibu se bayinza okusanga nga Pritniko ne bagumusaako Pritniko muganda wange Pritniko naye yakolamu aliona bwota example nkyamu nzabuzona kyamu zange ne Pritniko saawa zinene okolodya ala kudubira ekyo tukireke katuli ku bakadde abatusinga ku myaka nobaita abakadde kuba kyali kati sibakadde myaka namweta nobukadde baba namusoke mulindeko dada mutufu ensonga yetujogereko dada lwaki kati nze kati laba zengana like tukole wetu nenda kuwa ensonga emu nawe wensongayo noli wewatu kubanga nyina nyingi omunale kanze njogereza nge mbozi maleyo olizo kwogera nezange mbo nyiza nokogera ensi yonna nenjimalayo nakanze kamba buli ensonga lwaki abavubuka kanetekemu anika nejemu ali nekirala bwe tuba twogera ku nsonga zino omanyi pulezidenti oba gundi oba omukubi w'ebirango ne wobanga tokola mu kampani eyo okola ku radio n'ogamba tutunda entebe naye nga nayo kati mukulu tunda entebe ezo olinayo omukadde eyo era yalina kweteekamu okyogedde obulaya naawe nkikubyewo nnyo kale esewo kitwale nti nyinayo akusingako nyinayo omukulu wange okay kati omukyalo oyo ensonga lwaki kale twetanyanya abantu wewaki first ensonga ekyasinze okubeera ey'enkizo lwaki abavubuka bagenda like ne baagala abakyala abakulu the main reason gyempulidde kale ku bantu ababeera kubanga tetuvudde mu bbanga okubyogerako kunange okubiraba mbiraba it's because of money sente lwaki abakyala banene ojjukira akusinga emyaka 12 15 plus emyaka egy'ekumi teyamala teyamala biseera nga takola connection nga takola business nga tudda walera ngalo okitegeera bamala obudde nga bakola connections ne bakola sente ne business ez'enjawulo osimanye ba investinze wa biki kati gwagenda okufuna oba ogenda omukwana in fact basira tukwana mukwano batera kale dave tutera obakwana nga tutagetinzeera ekyo naye nabo babira batulinze bamutuzzamu omusaayi ngombo kayisonga kalango so tugenda batuukako tugenda batuukako ngolede balina sente zaabwe balina buli kimu kitwetaaga so that's the main reason lwaki abavubuka like kunze emukyawo bikunze eyo simanyi naye the main kunze era nange singa mbadde wakwagala mukyala mukulukulu byemu ku byandintutteyo yes kubanga haso man Uganda nzibu Uganda tetuli bulungi kankubulira ensonga ereetera ekyo abavubuka obutayagala kola temwagala kola angati ogenda omukazi omukulu oba akusinga ku myaka ng'omunoonyako maama togamba butayagala kola temwagala omanyi olaba oyo maama soko olindeko osanga omuvubuka from morning up to night ng'atudde awo ali ku internet abamu kankubuza ekibuuzo nedda wogamba nti nno lwakubanga tebaagala kukola kankubuza ekibuuzo kyogamba buli ayina amusinga ku myaka nga muvubuka takola agambye abasinga tebaagala kubanga asobola okuba ng'akola naye nga ye alaba omulimu gwakola tegumu employinga nga we yandibadde akola kye nga we yandibadde agwa nga kimamiyo kiyinawo
kati by the way nange bawagira lwaki mbakola nga baby yakola akanyiro kennyini kati dada mbutuufu namwe abavubuka obutabeerako nansonyi oba n'okuswala ku maaso ensonyi zivaawa tutya oyinza otya kale okusanga omuntu eyeekolera ebintu bye leka nkubuulire the bible says yes nedda njagala tubeere tutunulire story ya Adamu ne Kaawa bwe bamala okulya ekibala bwe yabayi bakolimirwa kale Katonda ye buli omu yamusalira ekibonerezo kye omusajja muntu oyo mwana ekyokulya ate n'agamba mwina omusajja alina kukolerera mukazi kale ateeze weva erina kukolerera omusajja yagamba nti omusajja alina okukolereza omukazi yagamba omusajja alina okukola ennyo teyagamba you have to work for you woman olina okukola ennyo weyabayo olina okulabirira famire yo omanye entuyo zange gye ziva ku mukyalo oyo gomanya byekola wabula ate yali mukulya muntu oyo aba alidde muntu oyo endowooza yange jemukola enkolo gimanyi leke endowooza nze jenina yeekuusa ne ku ntuuyo zo sokola abe ekirowoozo kyange kyekuusa ku ntuuyo za dakisi nti akola nnyo mami n'atuuya ebugboyo otuuyana kubanga olina osooka ogaganula owulira ensonga lwaki okola nnyo olina okukola nnyo kubanga okeera kulya olinayo omulimu gy'ogenda okukola sente ziyingira mwebasi breakfast and bed nga lwaki tookola emirimu kyemuva mulaba nga abavubuka mukyayoza nnyo buno obugundi ekyo kirina buzibu ki buuza ekibuuzo wali oddeya complaininga mugenda nemuyingira mu kintu nga temugenda kisobola kasooke nkubuuzayo ekibuuzo ogamba nti no guno musango okwoza kati ate guno kinyonyole wokuliriza kino kati ate kiri ate yebera sayini ya laavu naye wali abamu mubwoza ate kumpaga agambye nti nabwoza tayagala mpaayo omwe agenda ku poliisi tebalopa ku poliisi naye bakomplainio gye babeera nze kimu ku birowoozo bye nnina lwaki abavuka tugenda nnyo eyo ekituufu kiri nti olaba bamaama bano oba ngambe kati oba nkigereze ku ki kati wemba omuvubuka okitegeera bano abakyala balina ennyonta kuba kati ffenna tukimanyi abantu bwe bafumbirwa emirundi gye bagenda mu kikolo oba gye beegatta gikola ki gitera okukendeera that is the fact munno asobola okuba nga akuwa nnyo nga mwakeeraba naye muwangaala mukaawo boyi wange tonkwatako nafuka tokola ki omuvubuka oli omulala kati awo nzija nga tonagenda ku muvubuka omulala kati oyo omuvubuka omulala abakyala nkyabanenya nnyo baga nnyo okuyigira ku nsobi zaabwe ze baba bakoze kati kino kimaama bambi kyabiyitamu empagi kati wakibiyitamu nekimanya nti omusajja nti ate mu bantu mwekamba buli lwaki mugwa nnyo mu gapu z'abakyala bakola ki babasiga ku bayite bashuga mama ekisooka abavubuka abasinga you don't want to surprise your lovers whereby ogenda kugana okumusurprisinga akulekewo ogambe kangende nengende washuga mami agenda nedda kuba wogede washuga man oba osubirayo katino owulira togenda kusuubira mukwano guli awo kubanga bali baba ensonga z'omukwano si musuubira sente lindako kati gwe kyogamba teriyo eimu omuntu ganafuna omukazi like sugar mami nga mwagala laavu wogamba ekyo tekisoboka naawe ziba sente gwe bolowooza sente sente ensonga nkulu esinga batwalayo yenkulu nange gye nayogedde kati kankuba ensonga endala nayo giwakanyeemu okimanyi sugar mami mu nsonga z'ekawolongojjo tagaana anytime abeera available kyekyo kyennyini kyembadde nzijjako okikkiriza oba ne kikkiriza
kati nze wemba mboya lwaki tasobola gana naye tagenda kumalako bbanga lyogenda kubanga oyagala lairabako wamangu alaba gyokoma okulwa n'entalo ensonga lwaki yensonga lwaki omujasi alwana n'entalo n'alwana ebbanga netuuka ne bamuwumuza ekankubuye kati bali babeera ba retired ani yamuwumuza kati ye abatanamanya nti emyaka gyamusalako kativa mu kayana olaba ono ndowooza kiye kyalowoozaako basajja be bapowa naye omukazi tapowa kyensobola kubanga which energy omukazi gy'applying yesu bakazi bakoowa fine bakoowa naye ne wako wasobola okuteerawo mukwano gwe kankubulire bashugama obalaba bashugama bano omuntu wa kati badadi bo bakoowa mwana ono ogubuto bwe biki just ate mwamanyi mujagwa mugapuza babakazi ababeera n'ebizibu byabwe ngaki kati oyinza okumusanga jukira abantu abamu bafuna sente bantu bakulu asobola okuzijja mu bintu byotamanyi like nagenda nazijja kale sente yazize mu makubo ga Katonda ogamba mbu musabo baki amakubo ga Katonda tukabuka abasajja katika agenda okugambe naye nga ayagala afuneyo omuvubuka omuto oba akavubuka akato oyinza okwesanga nga gwe bamusaba ebyobugagga bwe okuyimirira ebintu nolyabi Nigeria firimu Jose the thing is labe mukwano oli mutuufu nenga wopozinga ekibuuzo okimanyi abawala abasinga like baga abasajja nga bakoze kaleme bonabona ave like kaleme va waabwe nga atagenda mu kubona naye agafuna omusajja nga yekoleddewo kati gwe kyoga abasajja ezayo tebazijja mu mikulu mikyamu ati olabe si yangayo sugar mami ndisadi yazijja mu mazi simanya biki gwe wesimye gwe kitegeeza test yo ngenda bisigana ize bashuga mami bitosi bedulaba mera gatosanga adwagala kumfuna bulala neka kale bedutosanga nze nakugambye babera mu ebyo bakasere zabe nga ziri so pure ani akosesa yeye ngomulya kazana gomanyi nakafuna bameka ako ka disclaimer nambira ka bali eyo nawe kenyera tegeza wadoka isiza ona nakati dabayana nanti kye kugamba nze kale nze wenda bakati shugama mi wesente wesawa zino abakyala bano tebatera kwesimira kyensobola okugamba ebisere bisinga nti sente ze teyazijja mugamba nti ye yagendo zisimanti oba yenyo obongo kati ngafa bali mu bya internet nti oba yagira nagamba nti kansooke nzimbe software yabikoze bitya okitegera naye ayinza okubanga yazijja connection yoyo gwe yali ayagala gwe yamuwa connection obulamu ne bumwanguyira nafa abalala bali bweru ayinza okubanga yagenda bweru bakadama akala kase emyaka gye 467 oyo abatawumikamu adala ekyo kyonna nkuga oyo sente z'abayina n'abalala bakulidde mu mafamire ga bbeeyi ate abanakulidde mu mafamire z'ebbeeyi tobera busirimu sirenda abanayi my friend abasinga balya bulungi bagejja ale abavubuka tetwagala bakazi banenenene nga tuli bavubuka kati omukazi oyo jukira sigala yisa mu mbeera eyo ayongera kugejja ate bakigamba ekyo baba nene abasinga katukesera n'abula omusajja amufumbi amuwasa kubanga lwasayizi oba ki kati nga option gy'alina alina kukozesa bino ebintu bye bagula mu maduuka biki obufuna omuvubuka kati nganza agenda okugumira obunene bwe olwakaki olwakasente kati ono sente zaawoza sente zisinga ziva mu mafamire gaabwe mulimu kwewuliriza katika amabulire mu abavubuka abasinga abavubuka abagala bashuga mama twala tugende muti obuvunaanyizibwa osanga omuvubuka alina obuvunaanyizibwa olya naye akulaga nti ali awo takola kati nga agamba wenfuna kishuga mama nekituufu kituufu Jose bamayogera kituufu walayi abasinga muti obuvunaanyizibwa kati nosanga nogamba bolaba yeshuga mama nogamba kati onagenda kuteekamu sente ebikati osobola n'okwerabira abewaka nogamba kati bano nze kangende mbisente byange neyaga kanze kankuwa example ku kyogedde nze nenfuna ekizunga kishuga mami nga kimpa visa n'engenda bambi nkimani waludde wanda ate obuzibu oyogedde Luganda
Okay, if you are there and you're sugar mommy and you are an English person. The accent sije bagala. Alright, if you're a sugar mama and you are from abroad, I'm available here. You can pick me up as long as you're going to give me a visa. So kati, oshitega chengamba oba. Sebo oyinamu. Ziri wabulo. Toli wambala yange. Naye nga nange natandise oyinza obutafika. Naye ye yewaddeyo okutwala muganda wange. Yasabiri kwa vuga lufu. Sayina budde kubanga okitegedde muvubuka. Buli simu sense buli kamaka kakola labayo ekituufu kyo. N'ate n'ekirala si kibi okubeera nga oli kuzokka keeka. Sichibi banange sitali nkolere nga ziwooma ziwooma naye zikambira omanya mtu agamba uli asooka olire mukwano zikambira soko zirike mwina zikolera kambabuye mwe tewali muvubuka abeera ne sugar mama ng'alina minene mubeera najo olw'okuba bakuwa ssente naye obeera ozikolere okukola ki kyetwagala okumanya lindako vani akanyiza kukayanyana like okulemera ku nsonga ya kukola simanya tunakikola tuzikolerera agwe ewaka ngagoli house boy nze atoyi ali house nze kankubulire agenda okuntwala nfuka house boy tontwala bireke agwe kyebagambye buli magana opinion yayiye wira house boy ngagenda kukola house like bashugamye masinga baba ina abakozi mukwano mwebereremu saga like mulowoze ng'abatabamanyi nze bonna bemmanya babeere muyenga simanya biki balina mayumba golofa bikomera balina basikali balina bamaids buli gwensanze nga bakyaliwa ngo babiki they do have what they want wabeerayo vani sokolabe andi kati gotwayo omutwe ng'okimanyi nze kankugambe omutwe gy'omanyi nti waliyo nze kankugambe kambabuulire those people first ensonga kibagala kati penze kubidde ensonga lwaki bakwana kati bensonga kibatukwana baba kitubatukkiriza the main reason lwaki abakazi babakkiriza abavubuka sigamba basajja ko babakwana naye kuli babakwana naye the main reason abavubuka mu kintu kyekawolongojjo that's the main reason lwaki abakazi batwagala nkubuli amazima ekyo tokiwakana kubanga kikoleddwako analytics eziwera akugamba uli abagamba bino manga mwekwana nagamba bebbi ekituufu ekiriwo nze nakola dda si kyalina struggle bikiza avuka kunonya sente biki sente ayina okitegeera naye kyatayina ssanyu lya mu kisengera kirina kubeera nga bamwagala kumulya kugenda naye out kumulaga nti no waali dakisirabayo ye ensonga yabala abavubuka mu kyalwala nnyo okulwala kyate mu abatalwala sirimu aganyeko kumukebera kyogamba nze omuvubuka atamalako nnyo bagenda kungoya onagamba sirimu tugambe kati nze wenja nekwananga nyina ng'olina sirimu woto mu nsiga naawe ate sirimu asinga mbawala bato ekyo mukimanyi kuba beegaba mukimanyi nti nabo bashuga mama basinga babeera bagundi banamwandu ate namwandu babyase babbawa abasinga yafa accident oli yafa kayondo tewali naawe oli yafa bulamu bwe ate kambalabule avani nze nindakumbawo okulabula oyinza okuba bakukosa nnyo naye ogenda kutusonyiwa nze mbawo okulabula okusembayo bwe muba nga mwagala bashuga mama baire begendereza owulira togezanga azi nakusanga nemwekwana nakukwana bagwe n'omukwana nogezaako okumulengeza okugenda okwekebeza nagezaako okuhesitatinga oyogoba tugambe mwensi mugajirako makoola like mugajirya mugimale tugirako ngoli committed katugamba buli ekino ekintu wammanga mukimanyi nti nenaku zino sirimu si obadde obukyasi by the way okuva edda nedda sirimu si obadde obukyasiza okutta ensi infact si obukyasinza okutta Africa vambyokayana kati gofuuse mukayanyi ulya facts kati mbyaka no namugenda omushewedde tokayana kugamba amazima obulwadde nze manyi nti ndikolako analytics nga sinaliba kujja wano obulwadde obukyasinza okutta Uganda Africa number is called malaria gwe musujja gw'ensiri naye mugwengeza gweza neguto olina katimba manyiyo
tokasulamu tolimba bantu wajayo di teka kulimba koze wadini ki wote nabuze ejo koze wadini ki wali Museveni sidde mulayira mutya wewa sokolayire naira kuki nje wali makatimba kama tolayira bwere sijja kulayira bwere chenga zako kugamba nje wote ina katimba nange sikaina fact is fact nawe tokaina nkaina naye sikasulamu kamwana je kali webale nnyo kyekembaga nti no mulengezza obulwadde obukyasinza okutta ensi omanyi lwaki abazungu ogenda mu nsi zaabwe lidako omanyi lwaki abazungu bagenda mu nsi zaabwe okugenda mu nsi zaabwe ife tebakebera siriimu olwakebera yellow fever yani kuba sigenda ngayo kirayika kati kyengezako bagamba nti nona point yange ndi mu kudefendinga point ya siriimu gyagambye omuntu nti mulwadde wa siriimu tekitegeeza mbu no end ya life ate omuntu waba alina siriimu tekitegeeza tojja mwagala kubanga alina siriimu sirika owulire siriimu aba health bagambye tibatuwadde just grace period ya myaka 6 by 2030 siriimu agenda kuba takyali bulwadde wani waffe ng'eddagala lyaggwa dda so kyengezako bagamba nti siriimu abantu abaliwo nga balina siriimu waabwe nga mina bulungi eddagala kitegeeza bali bulungi nnyo bawangala abantu bafa accident bafa biki kansa nze okulwala kansa nwalamu siriimu kubanga kansa bagenda kugamba nti kansa agenda kulira emyaka 10 ekibumba bakirya mpola tolina kyogenda kikulira kansa mumusai simanya biki ogenda fango kiba naye siriimu bagamba emira eddagala munekinaana okwoona so kati eyo si nsonga y'amaanyi yeetaagamu akakebera siriimu wagidde nnyo kati njagamba buli ensonga zaki lwaki ate abavubuka tusulawo abo walaba netwagala bali kuba nayo nsonga ensonga yiino esinga bano abala balowooza like isi balowooza wabula bakitwala nga they are so dependent to us mukiraba bane abawala bonna abali eyo abasinga abavubuka they are so dependent tebakola ate ensi we yatuuka nze munange watoteka kintu ku mmeeza tolina kyongamba kubanga muga Katonda muggulu nsooka nengenda nentunuuliramu neŋŋamba kikyonteeredde ku mmeeza kyendi mukumaliramu sente ng'omwana ali ayagala kimpeera ku bwereere kinakindi wali bakirenga ku 5 15 buli woyagadde kati muli nendaba nga kituufu nina okuleka 2 ku mmeeza buli lunaku for what nga ntuuka n'okugambako noŋŋamba tonkwatako osegera so abawala balina okuzuuka amaaso bamanye nti balina okukola we tutuuka mwene ensi simanyi oba amanyira okuweebwa ebyo byakiruddawa nnyo kyova olaba era abadde agamba nnyo mbu tutya obuvunaanyizibwa kati obuvunaanyizibwa obwebuki obuvunaanyizibwa bwange kulabirira musajja otya ate okulabirira tambika kumuwaako si kumuwaako kumuweza ngoye kati kambabulire kino mwabasajja oba mulinga bato oba mulinga ki ogenda kuzuukuka ogende ku mulimu ogenda kera bukezi waliwo bano abatakozesa zeshawa nga agenda kukozesa baketi yage ne mukinabiraanaabe naye ng'olina kuzuukusa mukazi in fact wali abakazi babamanye essaawa ngagamba saawa westi nagenda nateekayo amazzi engoye yasuza zigolodde bidde emmere kwegamba tubeeranga bakozi wammwe naye ate wewewayo azintosobola kulowooza mu kulowooza nogamba let me surprise my love at least the set was quite anogera n'ogulamu malaaya naye omuntu akubeeredde bw'olwala ne waba talina ssente afuba okulaba nti kati ffe tubayamba tutya magotwabegeje mutuyambamu kati ffe tubayamba tutya ani kati mmwe mutuyamba mu ngeri weti in case I need something awulira gamba everything not everything wali ebimu bye tusobola okwetuusaako nga paadi ezo bazetuusaako sente paadi za 14 basatu bitaani ate mu mwezi mulamba ulira kyakuliriza ana sheva tukamukosa yemu wogula mwasaba kumujjukira gwe naye kati oba butandiikiriza aliddeyo owoyo bunaakula ogula ga baby bakuyiyo
Nedda. Sina chini mwekoleko emikolo. Nedda katika mbavu. Sala nkusale. Si buli kimu nti muba mugenda kitu. Kubanga n'omukazi. Tubayamba tutya kale. Gwe mutuladizo otwazenga gye mutuyambamu. Ani kati tubayamba tutya. Mmwe. Ekyama togere dating marriage. Ate gwe tuyogedde luli. Otuwoli otwadde dating marriage. Katika marriage. Kati we marriage. Katika mbabulire. Kati gwe omusajja buvunaanyizibwa bwo okumanya nti omukazi waka yafunye ekyo. Leero nzikiriza nkulyemuka ekimuli oba nkusale ku kirimi. Ekintu buvunaanyizibwawo bulina engeri gyekimbobbamu omutwe. Ng'onzijukiza obuki? Obuvunaanyizibwa obwo wulira kyekugamba ng'obuvunaanyizibwa obwo bw'oŋŋamba amazima buli ku muntu mukulu munnange ayina emikono nga gye nkola ki nga gye nnina bulina ku muntu asobola okugenda n'afuna ali omulimu nga ffenna tugenze lumu ne bawayenze ne bakola ki ne bannyima ate nekira kyenjagala okuyisaawo olaba bano abakyala most of the times batya okutwala obuvunaanyizibwa ensonga lwaki bakungiriza nnyo omusajja nti buvunaanyizibwabo kati nga tonagamba nti nokikulabirira mukazi banaabo baba bisoma kiba nkugambye okulabirira kukumanyinga ki kati nze mbadde nkyakugira ono okimanyi nze ne buno mbikola mba simulabiridde okubooza nga lwadde kakugamba ekigambo ekyo omanyi kati wetutuuka mu laavu ne tuteekamu okwemanya n'amampaati bannaye bano abantu beekaliza banika nkubbireko kino ekintu sooka olinde dax wamma olaba abasajja beekaliza ku media mbwe ebintu ebyo tebabikola ki tebabikola era nja kwekaliza mu mikwano gyange nzije mbagambe nnyinza nti okwoza obupale bw'omukazi ne mugwana wange sooka ombulira okwoza empale y'omukazi n'okukkayo eri wansi kiki ekisinga okuba ekibi kukkayo kyandibadde ekyo ku soosi okitegedde kati then wano oli ku mulimu ebintu bino ebintu tubikolera ddala ate wiringire empale yonjoza siina buzibu kati kakubulire akaseera kali kwoyogeddeko kaba kalala nnyo kukwoza empale bwe mutuukira okukkirirayo okitegeera yes omutuukira okukkirira gwe kyomanya eyo moment ebeeramu some magnetic things mba ntegeera oba nfunye kati simanyi kyekyo neddalabayo mbeera ntegeera mbasobola okugaana n'okukkiriza naye kyenkugamba bwekiri nze banaye nze sikirabamu banaye ebintu bino babikola banaye nammwe abandaba mubikola babikwekaza bwekaza ekyo kiva nakusiganye babikola out of love abasajja namwe at times tukisosa mutunyiza kati yogera ku kyokunyiza wamma ezo nsonga zonna we mutunyiza ffe kitwadde kimbamama abatagenda tunyiza batagenda kunyiza twakibamanyira mugende nedda lwaki muwoza temukiinako tetulina sente zemwagala bwokizuula bwokizuula ate ogenda kukola ki abamu babira bagalana kukatinza kambawo sinayiyemu waliwo omukwano gwange waliwo omukwano gwange kale emizigo giri awo ati waliwo omuvubuka ye mwezi ate nga mwatadde ne bashuga mami owulira kati lumu girlfriend we ng'ajja recent bintu tebinayitako bbanga ddene girlfriend we ng'ajja azze mulabako n'asangawo oli n'agenda kubanga era olwedde onamanyi kati ne basigalawo olw'okuba oli asanzeewo embeera eriwo n'agaana okukola ki okukkirira ekawolongojjo nenye ekyaviiramu oli omusajja yatema mukazi sowaani okakana nga omukazi enviiri bazitemyeko omusaayi ogwali wali mugumaani kulondoola sibimanyi ye lwaki yagana yasigalawo kola yasigalawo kola yandibadde olumusaawali bumugenzeeko bannange wali mugenzeko zalinga nga musawa ttano kati onemesezza oli ate obudde bugenzeeko era kale ekya sowaani kyalimuko waasimuko naye yali asaanamu empyi
ensonga zammwe nga zizanyiza ono abadde awoza mutubanyiiza tutya ogenda nolaga omusajja woti omwagala buli kimu n'okimukolera yonna ne kawolongojjo bugambye buli kimu ewaka asanga naye olw'obutamatira bwammwe omulugube mululu batulunkanira ki kasooli ekyo nemusalawo kugenda kubashuga mama bo bakola ki nze kati kyenjagala abawala bano mweno conversation omuwala sooka onoonye lwaki tugenda waliyo omuvubuka amatira naye amatira nga mpozi nga gwe olina kaguuli kati mpozi tumatiranga abavubuka tumatira mwendi agamaaso amatira mwendi matira bulungi nnyo nze matira matira kyeki kwerekereza kwerekereza nekirayika era kwerekeza okumatira kyeki azinkale nomatira nekyo kyoba ofunye vani kikwetagisa ndowooza okunyonyola obulungi okumatira kyeki kuba kati nange kimbuzabuzizza kale mumusoke mumbuli ekyekikola omukwano ndyoke mbajjire ekikola omukwano biki ebikola omukwano gwe gukola omukwano no like ekikola omukwano nze ndowooza biringa bikolo si bingi mulimu trust love yennyini and also mostly trust omuntu oba omwesiga omwagala then n'obugumiikiriza ate trust saga mugikwanaganye nakwewuusa like you know mukazi wange nja kumwesiga nti tayenda ninga automatically byakola bindaga nti ayenda kuno okuba kwewuusa wema kitegedde nti akola ki ayenda okitegera ngumizeewo kye tuyita trust kamwesige takola ki tayenda okwo kwewuusa mpaka omusanga ati gwe weewuusa mpaka omukwata ng'ate olwadde nina byendabirako kati era ogenda musanga ekitegeeza tonneesiga ati gwe muleke mwesige oyagala nkulabe bulabi mpaka kuwulira bubi tonnamukwata nemwe okukwata mwagala kufaanana nakusanze mu kikola gwe kyolita okukwata tusange nga tuli mu kikola okusanga ku simu si kukwata oyo mukwano gwo wama byebyekubuye tobeera bba wange oba tonkutte mulo bano betulekawo biri bimaama sebo biraba bwana munigina era kwegere bambi tofuna omukazi makumanyi manyi oli kavubuka kalungi oli kato obakwana obakwana bangi bansinga bakulembeza bansi bakimanyi bamusinga so bambi mukazi kati kansika mtudde ku mulamwa zikambabuulire ensonga yatulese wano kwogera lwaki abavubuka betanya nnyo bashuga mami ate nga beeyagalire ennaku zino ffe tukwana ekyo kimanyi nnyo kino obadde tokimanyi tebakyatukwana bakazi abo wabula tugenda mu mabaala nga tutagetinga bakazi balina sente ati nga obutagala lwaki kiriwo ekityo omukazi oyo waba mukulu ng'alina sente ze olaba yesi tagetinza sente panaawo naye ogenda muziramu ebyama tugambe buli shuga mami mubi tewali mulungi n'omu gw'olina nsonga kubanga ekisooka babatira amaka netemukirabakwangana na shuga mami mugenda kuba naye gino ozamba bamanyi nga tebannaba kugira naffe tuli blessed wamma olaba ono vani alina ebintu byatali mu kugatta bulungi ndowooza ali mu kugatta okuba nti muwala gwe tuli mu kulekawo n'agaana okwanalizinga ensonga natalinga nga kati asigadde kuwakana buwakanyi yako mu nsonga zabo kati kankubuuze oli kyamaanyi ki kyakola gwe omuwala kyotasobola koppa ddala oba oyagala okwesigaza kati vani akulembeza obutaagala kukola kankubuulire Uganda ngenda kukola omulimu gwange nga gumpa omutwalo gutya omutwalo vani omutwalo tegumumala
anya tegukumala era wemba nazo nga zenteeka ku mmeeza awo nga bwe nzikoze ono nakyala seba agenda kwagala bamusingako agenda kugamba kyusa omulimu nga nebyo ebyokukyusa omulimu tampadde mukisa agenda kwagala abakola ki abaziina okusinga kati nze maama nange kangende neetaasi ekyo era olina kufunamu lesoni tolina ate kuwaba buwabi kati okufuna omukazi ansika kumbambabye nana watekale vanisooka olabe bwe bakiwandiika nti nno omuvubuka alina kwagala muwala like mutoko ye tekiriiwo love is just a number age no sorry it's not love namanya basimu kunoonyeza bayibuli obeeriwa ginoonye age is just a number love intimacy is just a relationship and an agreement between the two people. If I say mbutufu vani nine myaka 23 oyine myaka 38 lika nekuja mkwano nekwanira mbutufu vani mbutufu laba nkumatira mpuliro nkuba nze gwe nkulabako obulamu obwange bwagala gwe omukazi ajja kugamba lwakinze abaana abato gye bali abali musaizo bokuba bikirerere nze nkuze yensonga lwaki njagala ye kubanga abakazi abo first ng'ovudde mwebenze kati kanjogere ku bakazi abalina integrity kanjogerere ba sugar mami abalina integrity okiba kye kitegeeza kibuuze leka kibuuze lwaki at times abavubuka abagala ba sugar mami badako buteera mutya oba kibakaluubiriza nnyo okubeera mu public nga muli naye otambulirawa ebifo bitane bisanyukirwamu ebibyo ntambulirayo era nze mbiraba kyobanga kikyaka guli mu nsi yakuna nze vani olaba abasinga bakaluubirizibwa nabayo oyo maama sijja kutambula naye wano kubanga yevuga naye kale ekyo nemba sikitaddeko ekifo kyengenda osinga otambuliramu kyeki kyetugenzeemu naye era newobeera mukwano kankubuulire tosanze omuntu asalawo kankuba ennaku zavubuka basalawo tetukyagala kumanya okitegeera tondiisa toli kyogenda kunkola sakosereka nkugamba nti ozakise simanya banswaza zengu waki tebanswaza yacha kashugama bagenda kujja ba inbox bana njaga ovuko otulevu ane munsasire njogera ba common people eyo so wewe kubira market wali buzibu nayo mna yasabye omuntu zende boko yasabye omuntu kale laba nze njogera omukyala alina emyaka 38 omukyala lawyer alina integrity alina ekitiibwa kye owulira omukyala akola ssente ze omukyala talina kyeyagaza nsi okujjako okufuna essanyu omwe omukyala nze gwenjogerako kati omukyala oyo laba mukama katonda nantaasa nemusanga ku beach ospina tugeze oba gaba oba anything kati omusanga ku gaba oba ku ospina omukyala yatudde ali mu kufuna ayota akasanaake okitegeera nange ndi mukuwugawo omukyala nantunuulira nanyumirwa byenkola owulira kasanayo kembawa ndi mukuwuga ne baboyizi bangawo omukyala ngaatudde bali mukasana ali mukunyama ne panti eraga novayo mu mazzi nenyenyamu nenyenyamu ku bbere wendi nga tonanyenyanya ku bbere tugenda olaba flyover eyiseemu efuse ya kalina omukyala otugeza ebintu byonna abirabye nemusanyusa mu ngeri mu oba endala so kati nimunya abavuka naffe tulabirawo sigino omuntu gw'okubya omumanya nnyo so kati nenva mumazzi eyo nemusika omukyala nenjogeramuko netumanyagana yes nentuuka waka omukyala genuine talina buzibu buli kiyoke ate nga nange nemuvuka kange mumanyi nange sirina buzibu netuyagala ng'abantu omukyala otagenda ate kuyisanga byogambye simanya biki naye gwe kyoma omukyala oyo agenda ate kuinvestinga mu nze nsobole okufuuka kyemba okitegeera nanfuula omuntu gwe yandibadde ayagala batono nnyo kale kati gye ndi mukogerako abo abatono nate n'ekirala olaba bashuga mami oba bakyala bano oba lwaki abakazi bategeera nnyo nga bakuze can you imagine abala abato tebategeera batono osanga batono abategeera vani naawe kennyini oyinza okubeera ng'olumya omutwe gasiya buloolo
kati gwe Vani oba muwe challenge kyona yeeyita ategeera wano osokolawo bwongo bw'omukyala wano kati olaba bano ne Vani ye nsobola omuteeka mu bategeera kubanga ye yasalawo n'okuzannya firimu osegeera kitegeeza yeewa state n'agamba eno erevo gyenkola ki gyenjagala so tatwalibwa nga bano ba commoners awo nsobola okuteeka okukola ki awo nkuwa ranka naye abaana gye bali eyo ng'ava ne ku kitone kye olw'okubanga obwongo bwe buli bounded nti nina okubeerawo omuntu alina okundiisa nze nvunaana n'abakazi abakyala munansonyiwa ng'olaba vidiyo yange naye nga emmere ofumba emmere ku kkubo si kibi njirya weebale naye mpulira ensonyi maama wange okunjoleza essowaani olw'2,500 zemuwadde lwaki emmere eyo wagiyiga ng'olina emyaka 6 ku myaka 8 watandika okuba nga oli mufumbi ng'oli mukugu mukola ki mukufumba ne taata ewaka agirya lwaki gwe emmere otandise kugifumbira ku myaka 35-40 nga bamaze nakugobamu baana ng'omusajja amaze kusuulawo n'abaana ensonga eri emu walemerera okozesa obwongo ng'okyali muvubuka munansonyiwa n'ekyo nakyo kinnuma ku bakazi kyova nze bwe ntunira bano abaana ab'obuwala waliwo omulimu gw'ogenda okola ku myaka 4 ninga watandika ogukola ku myaka emeka 6 kitegeeza that age weewuusizza oli mu Vani bayogerera oba abalowooza nti ndiwo kuweebwa namunagaani banayenze ekintu kuweebwa mpulira nga n'omuntu omukazi agamba nti naaliwo kuweebwa nga kyekitudde mu ndowooza yo nze njagala omukazi oŋŋambe bebi zino ze ziriwo tukoze eki nange nkwanjulire zenkola ki zeninawo ekyo nze kyempulira nga kyensinga okwagala bagala okumala nga naye gwomala mu nsonga ziri nze nkulayirira oba nalwala oba bikimunansonyiwa naye njagala omuntu nga you contribute I contribute nga tutuula ku mmeeza nga si musango okwata esente n'ogamba dia kati ekyemisana leero ezokamiza njazitodde abantu kati no ulira aba fenna oba abawala oba abakyala abasinga twakulira mu bifo byanjawulo era twakula n'abantu banjawulo anti nze nkubulira mazima wali abantu abamu nga ye yakula maama we taata ng'ewaka yayiye ekyokulya ye buli kimu kati mbuli oyo omukazi omukwata n'omuteeka mu maka era tuwasa abaakati abakulidde mu bw'omukwata n'omuteeka ewaka olw'okuba kiri kyafuze ewaka ng'alaba n'ekyagenda okukola ki kati kankubuulire solution y'ekyo gwe ng'omusajja olina okumuzimbamu kyoyagala dani okugenda okulaba nkanabasobola omanye engombe we yava kakyama mambera owadde mulimu naye ne kati nze Vani nze nkubulira amazima gennyini anti ensonga lwaki era twenda bino bano batunyiiza kyensobola okugala soka ulize mukwano waliwo ensonga zemulekayo ezeggumba neokugeza ensonga endala nzoba zinaze nga nazisengese bategeera sina nti binnuma ndi bano abakyala balinamu obuzibu sibalinaako obuzibu ate bali bisosupiruya bano banyuma kugaayako dduka omanye ekigambo kyebagamba kugaayako ate nenaku zino fe abawala naffe tugaayako twakola ebintu kyova ffe tetukyabeetaaga twakikugaaya oyinza okuddeyo neweesoma n'ogamba nze gundi onina mumala nga naye ali eyo yeesoma nze olina namumala kati kankubuulire mumanyi ebintu bino nabo bacerebrate naffe katutulyako bulya no celebrating ngate nza akugobye neyagalize anje sokugamba nti ongobye nate nga nza akugobye nga tochina nga twegobye fenna gwenza doveno kwana mwana noga engayambisiza kumbe bana okasanze kali mu jenjali ngado menjale eyagundi politike yagu newo bane injale yagu sikuinako buzibu ya sente jangu nkozese ya sente ya sente eyazogamba buyensonga dala ky'abantu tubagala nnyo abantu abo just know they are experienced
they exposed, they know everything, so they know how to handle men than these people. Abakyala bene gye batunda munayogera ebigambo bino wammanga ekizibu ekirema okugamba omwala kati ngono okugamba ati baby munange ndina biki omala mu akasente batugeze mu akasente sente ebintu banange baby biki sirika kubulye gwe mukwano kina ku experience on me toteka una kigambo kidama ndi kusaidia abakyala abo kankubye bakikola abakyala tugeze muri love naye akuyeko mukwano munange wasuzotya tugeze mbera mwana waka ngambade masanga wesanzo ogenda we no de uwo utishitwale akubire simu omukyalo oyo amunango oli otya kindi bulungi wafunye kamera nti baby mbade sinaba tuli ekyebiri funa ka break yange oya gudomugana no mudamu bino mukwano ne yanziza okay kati ofunye ko okunya mukwano ani dasina kwanza kubofuna ko okunya mbade ndowooza baby no nandi bade tugenda kukula bonita ntwaba akazanya akaliyo oli ebigambo byakozesa ngobude kutya sente na kutuluzanya mu sente obaki akuwana bugambo buli bamanyi ebyokozesa kalo okutusika ngobude kutya sente wowe ne ebigambo byokozesa suga mami ayine ebigambo ebirungi kati wavude kwaje tugende mu byomu kisenge umuda mu byomu kisenge omukyalo oyo jukira yakuzibwa member amanye ngere gye bakabamu ujabusanga yasika ebintu bye jebiri kubanga akola oshegera avubanya kusanyuse oshegera nokubiraba abire kati amanyinge je kwatamo mye tugeze muri mu nsonga zi amanyi wakotoba mu mugongo bakka obana okagundi kukabedo obana okagundi oshegera mugira nga inenge je kwatamo ningwe daxe atabola abasinga bano obuzibu bwabwe buli webuti yaloza like stars balaba mu film simanya kunama simanya gira bino simanya gira biri aloza kyekyo niga agenda kuba missionary olabawe ajja kutawo missionary bulungi agenda nako kogera ebigambo bingo mazima ddala n'obwongo bwawulire owulira abulya agenda kutte mutondaga nange baby obugalo bwa dakisi abakyala bano balowooza agenda kubeerekana ekyo bakikwatanga kikwate mukwano bambisiwe kiri babakyala balina kye bayita experience kubanga olwolukade togenda dusinga kukola ki kumanya nsonda ekikosezedde ate byukira ate baita n'omukazi yakula bulungi andi kekasemba omukazi yakula bulungi ne waba mukulu ate naye aba yazaddeko bayazala abaana 10 baba meka akantu kekaddawo so omukyala w'emyaka 4 mwegi kaddawo yese tuganye babuzaawo nedda naye tebabuzizaawo kojja kaddawo kokka akantu k'omukazi gonna kagenda nakyo kikagenzeemu kwekakoma sayizi buli muntu akimanyi okwetegereza buli muntu ekimanyi nkugana omukyala yenna kyova abapasita bantu okubakwata abaana abato ekyo kibayita pedophilia namukwana najja omusayini kantu komwana mukamanyi katini naye omuyayi kayingira olaba komwana kayingira kyekugamba nti nno akantu komukazi it welcomes everything which comes so omukyala omukulu abasinga kati nyimulamu ki so yonga yagiragira dayagaziwa mukwano tebagaziwangako abakyala bafunda nga onalaba ono wafaanana ekyo kituufu obuwomi bw'ojjofune wono ojjofuna taimokozesezza okufuna experience eyo nangende ku Google yabadde YouTube mane okakasa ebigambo naye ng'olabika oli muto times 10 baye abakyala abasinga experience ne mu by'omukwano babasinga ba ekyo oba okiwakana olaba bano abaana abato bakulembeza nnyo ebinyiizo byabwe. By the way, nabadde ndaba firimu y'aba Trust yabadde Kasoma Care episode 31 A oba B. Manya abo bali mu kuzanya kati kuba malaya. Alina ekintu kyafulumiza n'agamba nti buli mukazi malaya n'abafumbo malaya. Nasuse ne ngamba kijja kitya. N'agamba malaya ye muntu akuwa omukwano after okumuwa sente. Okitegera nti n'omukazi omufumbo singa ayagala enviri n'ozimumma owulira n'agamba tonkwatako wozimuwa n'alyoka agamba kati kwata kitegeeza aguliddwa naye maki malaya. Kati bano abantu kigambo kinene n'ekye mbadde ngamba nti bano bakulembeza nnyo sisanyuse gafula
Oshege. Omala kunsanyusa. Kankusala nzikiriza nkusala. Ate era kyabuze tulina basanyusa. Nga nkubuuzaayo ekibuuzo. Obadde okimanyi nti osobola osanga omuwala nga muganda wange ayagala omulenzi naye ng'omulenzi talina wadde 11 kyamuteekamu. Obadde okimanyi naye ng'omuwala ayina asobola okuba nga alina omulenzi omulala amuwa ssente naye ate ng'oyo omulenzi tamwagala naye ate nga gw'alina nga gwe akuyinako kye bayita nga newe oba tomuwadde ssente agenda kweteekamu transport yajje nga newaka asobola n'okugula ssente ezigenda ofumba newajja waka yabigula n'okuddayo yepakire atolina 11 ky'omuwadde naye nga muvuddewo mukiridde ekawolo olinayo gw'omanyi omumpitire gye bali kuba oyo sugar mami omuto ate nja mwagala sugar mami muto abamuvuka just with love kyetuyita sugar mami oli mukulu oli akikola lwa love olaba bali oli sugar mami asobola okuteekamu ssente ng'alina intentions ze omusanyuse obimanyi naawe nange era njagala okumusanyusa kyokolaba era neyajja bikolera mu musanyusa kale beera nga tomusanyusa olaba n'abikola yes asobola bikolera nga ddala musanyusa nga akwagala ku mutima yadde tomusanyusa musanyusa ekigambo love ndowooza temumanyi maanyi ga mukwano nze mbabulire amaanyi ga mukwano kyakamukyali bagati omulaavu nakakagasi bino ebirevu byonna kale biri ebirevu byonna mbabulire kino dakisi ewabeera omukwano bintu byekola byokka mugenda okulaba buli kimu kiriseti nga we kirina okuba omukazi tagenda kukulengiza nti tompadde ssente zange sigenda kuwa naye mulage nti omwaga naye waba toyina kale mulage nti oyagala okufaayo kimulage naye waba nga toyina kyokka kimumala era ekyo tekigenda muleeti agenda wa sugar daddy owulira ate ekyo kyokka nekisobola okuristandinga relationship yamwe songa za sugar mami zino zireese ebintu ebiruma nedda sikuluma abantu abo tubasangawa gye bali tubasangawa kuba kirabika abasinga ate by the way n'ebimu ndowooza kubituleetera okugenda ne ba sugar mami kuba nti tutomera namba enkyamu ku bato be tusanga esobola okuba keesi kubanga ekituufu ngenda sanga omuto naye nga yalowooza kyakunnyunyunta n'akatono k'enninda talina kinzimba okitegeera n'akatono akakoze eki amazeewo akanywedde bwe kiba kikulidde kati oyo wantama obulungi omukazi n'agaana ne banaye njagala nnyo omukazi omuntu asobola omukola ne sugar mami omuntu then nekira omuntu akwata ku dream omuntu asobola okwagala nga tomuwadde ssente ne kankugambeyo kino ekigambo vani ebintu bino bisinga kuwawo ogenda ofunira emirembe abantu tulina dream kati nze nabeera nga kusoma naye nga njagala okuzannya nnyo drama era ekibiina kya TNL timu ne kompyuta bye bintu bye nasinga nga okuwa obudde okusinga girlfriend wange gwe nayina okitegeera ku ssomero naye girlfriend eyasooka we yalaga nti bino abiwalana oye twayawukana eyaddako we yalaga nti nno anjagala nabyo abikola ki abinjagaliza ate ye twakwatagana bulungi kati tebereza omuntu akutte dream yo njagala kuzannya firimu maama n'ava eri n'agamba kamera ya ssente mmeka abakuyina mba ngenda mwagala n'obwana bw'enkoko bukimanye nti twagalana kukakeeka kati akakakalu negwe n'emyaka tulina mitono egy'okuwangaala kitawandikibwawo nti ogenda kugamba ojja kwagala gwe vaani ekyemotoka enkuba enfe nga ndabyekiwandikibwawo nti emotoka egenda kutondaandabye ku lwekyowoza leero emmotoka ebadde yaguddemu pasita muri ku Twitter bitulaniza nnyo ku Twitter nebwe nti bibabira
yalaze badde salange vaye negwi mwebale nnyo mubirabye kati onawoza simanya biki naye abadde amanyi nti agenda kufa abadde takimanyi naye kitegeeza anytime tufa kati kola ekintu kyolyaga kikusanyusa panna nze kiza kugamba obulamu buno bompi waba sugar mami agenda okumpa emirembe nga Damascus my friend toyina kyongamba naye nanti omuto muteeto mulumi ate oluusi oyinza okuba nga nina omuto wendi naye ate nembeera ne sugar mami okitegera kati wambaga n'abantu banabagatako anti wulira nasina agenda kuzebuba beba sugar mami era yenna ali eyo nga uli ayagala okwesiba mu vali nze kankubireko kano wewaddeyo ali singo nawadde mwanya okukwogera gwoba siri singo ogaloga megamba akwezemu so now you're open okubeera haji okubeera haji si hajati haji omukazi yokuba ono kibo sekonkuba kati nzamba kamadde nkyabagamba tongattako kulisa era gwoba oli eyo ng'onjagala obanga owulira ate nze nkuba bangi owulira obaleke ku nyashi ng'olina sugar mami wo nyashi ng'olina sugar mami wo mukwano yagala sugar mami wo naye kakwakulizaaka byofuna tugabanira wakati nono kyekalooza najja muzimba zimbe oyo muterako omusenyu ozimbe amatafari mabaati bulidi byakwezimba madini sanziji yebwero mpaako me nze tuzigabana kati naye njagala tukoleeko ekibuuzo osobola okugumira mukazi wo oba bbaawo okwagala omulala olwa ssente tujja kikwa nzikiriza nze anti sikyaleero tujja kyogerako ndowooza nzikiriza muba mukulimba muba mukulimba baba kuti tusente tuve mukulimba sikiriza nekyanze mbadde sosa kirowooza nze ekyo tekyetagana kulowoozaako ni my side kyogamba osobola okunzikiriza tuli fenna njagala esuga mami anti wetuli wulira njagala esuga mami aleete sente tulye nze ng'omu kugambye enzikiriza kasita obanga tubadde tuwakanira kyonna ali kusaidiya siri kusaidiya nedda akkiriza n'okukkiriza ndenzirete tulye kati bemu ku nsonga ezitusindikayo kubanaga bebi tubonyebonyenyo tosafuna ekigamba myeyo nakaka nga toyagala bambi kati kamabuli okimanyi era waliyo n'omusajja manze nze ninayo bakyali bange okimanyi waliyo n'omusajja asobola okugenda nakugamba naye mani bwavu nga butulumye nnyo badde nteesa oba ofunayo ekisajja nga kikuwa ku ssente naye kasita mwekuuma kasita mwekuuma gyebali mulimu yesigenda okukiriza mubozi yale kambuze ng'akwagala oba nga yakwagalako bwagazi muli mu declave nga mulina n'abaana kati nno kankubireko ekintu banayinza simanyi naye okyabizibu ebituyinza tukite buti osegera biba bituyinza tukite buti noba genda osegera nakugambye temumanyi mukwano naawe omunategeera omukwano mujja kutegeera nti ebintu byekola byokka vane ebintu ebyo nga tebinneekola nze n'okukwatako obukwasi n'okuyimiriza wali n'okumala obudde ku ssimu n'omuntu omulala my friend kirenge gye kinkyomamu nempule gwe nina ebbuba ery'ebika 3 naye ate nga gwe wobeera ng'okola ki nange senda ate mwe abasajja kati kambabuulyemu abasajja abakyasinza okubeera n'ebbuba ku nsi kuno abakyasinza obwenzi guba mukwano mungi ate mukwano guli wa okimanyi omusajja okwenda abana laavu nyingi ng'omu tagisobola n'agabanyagabanyamu akatumaliza mugamba ki naye kituufu kyo muwagira okay
muwagira ensonga eyo okugenda maaso oba nze ng'omu ombuuza ekyo ekibuuzo kyensobola okuddamu kiri nti ansa entuufu eri ku mutima gw'oyo ayagala gwe tolina ansa kankibuuze personal sirika igwe nga gwe osooka ga sugar mami wabanga yaliwo nga si yaliwo kuba tukimanya ensi ejjudde abawala si yaliwo nga you are in a den of women you love a sugar mami instead of a young girl osooka ga sugar mami n'olekawo akawala akalungi akalyawo nina byensinziirako tetukubuuza biki byosinziirako yes weetaaga okumanya nno byensinziirako soka owulire mukwano anti kyewanvu yerandaze nnyo kyakatuga musaabiri abantu bakola etuula njagala oli ebino wamma buli muntu oba n'ensonga ze lwaki akikiriza katukikiriza olina ensonga zo osobola okugenda ne sugar mami n'olekawo vani ekituufu kiva ne kinyirira kijja ku mutima kyobamanya nakuwadde example ya mukazi alina emyaka 38 looya nga wenabigambmukosi basente omukazi ebbeeyi lyagwa pozi nga yagenda ne balikolaakolamu era bagakolanga ekikulu mbadde ngendo kikubawo toddusa abaana ku TV anti na BGM TV toko show ekikulu kiki ekyo kituli waziwalira njawulo y'ekituli n'ekinya nzakemabuze nga temunakonzera mubibuuze bane musaka munjawulire enjawulo y'ekituli n'ekinya va ekituli n'ekinya tomusaba example simusaba example just bawambulire the difference between ekinya njawulo na kinya ekisebo birina enjawulo kiriko wamma n'abali mu kombe bana ensaba muwandikewo wansi like the difference between ekituli yange kuba yentuufu kati kanti oli akugambi gamba bugambi birina enjawulo ulira enjawulo ekituli tekirina ntobo oyitamu buyisi notema tokoma tosobola gamba muntu nti nina ekinyamusa olina kinyamusaki omugamba saati yange wanga kyekina kinya kyekyo kyoyiwamu kasasiro nti kiina entobo bwekikola bwekikoma example tuzireke example esaati nungi nnyo kiki ekyo nafunye wano ekituli kati mugamba ina ekinya mu saati nina ekinya mu saati wagamba oyeba munsiwe butabika kati okitegedde kiina njawulo banedda kati kambuuze omukazi alina kituli alina kinya gwe tubadde lindako kati bantu bakola tugamba ayo ndio twogerako ebya sugar biki bakimanyi omuntu omukyala alina kituli alina kinya nekasi ekyabwe kibuza Mutaka mcomment section. Bale zama chindemezi buze. Kati babulize munyi bakiwulire. Mutufunyaga tutangaza. Ebitonde ebikyala bino. Bina kituli, bina kinya. Gamba mugambi kinya kituli. Kinya kituli. Tujamanya wowe ogudde. Nega twategedde. Asa mjaji fe mugunde dako. Twategedde ekinya kine entobo. Kati ekitute kina ntobo. Kujoshike babuzabuza. Kubanga lege entobo ye ate ostajiraba. Kubanga entobo omwana alina gyakulire. Waye entobo. Ate obanga ina byokola wenda amatezikoma. Ate wenywa amazzi ate maliriza. Emaliriza vile. Wagamba tugale sho tugale wetu mukulembeze mbadde nkubuuza n'ensonga zetutagenda tugamba osobola ne sugar mami n'olekawo omwana ono
ngakola kalungi okegomba buli kimu kakiina kiriza ate wali abaana nga bali ekintu bakola mu nyashi kiriza ansa yange njikookereko togikogerako ulira ngenda kuwa ansa naye yeetaaga okookerako nedda fe tujja kutegeera olina ekyokoliko wemba nina omusango nga nina kye nakoze n'obuuza wamusse tewamusse yaba yoba nedda ngamba nti ye muganda wange nagenderedde omutta kitegeeza byayinza okwewozaako nti nno yabadde self defense tetwagala okugamba kiri bwe kiti baby girl ono ngenda mulekawo singa ebirowoozo n'omutima bisalawo gende wa sugar mami kati so kimaliriza ogenze wa sugar mami nsobola mwabi temweyagala toyagala sugar mami no tomwagala obasanzaawo okwana mu sugar mami oba okwana mu omwana muto okwana muto lwansonga nti njaga nnyo okwesanyusa nze n'okwewa emirimu mami yo ko sugar daddy n'oluvubuka olulungi nga buli kimu kiruyina ogendawo naani buli kimu kati ate awo ogendawo muwadde wakuwa kuliki nedda zenabagambye dda ku nsonga y'omukwano anti gogendawa ku nsonga ya love anti nze nabagambye dda ku nsonga ya love ebyaddala nga sirimbyera nga siwayiriza otwala olulenzi nange mumbuuze ono ye omanyi lwaki ajja twala olulenzi ogenda omukookera mpaka kuwulira bubi okukookera mpaka kuwulira bubi nange mumbuuze basugaddaje gwe twafunye eddansazo nze ngenda ne sugar mami emirundi 4 lwakuba mutemu kitegeera omanyi ulira wale ngombe ega omanyi nze ngombe zino z'abaganda siri muganda ndi weeri sijja bagamba gyeva naye gemanya ndi wewa ndi weeri bafana y'abaganda twali twagala kuwa bwagundi bwakyabazinga we Buganda mukulu nemba mumpa bwagundi ono ani no Katikiro sikiriza laba nekojja omanyi koji sokolabe tisa koziko byawanga uli ekintu kino engombo ey'abaganda egamba ata nayita ayita tenanyina ofumba kati mwete mumanyi kyemogerako no ayita kitegeeza no shetuse anti kyembagamba nze njogera for common people mwaka erabidde njogera abannanga bali eyo nyumba common people so kale bashugama myabo nze mbukawo n'oyo tolina kyongamba sigenda kulaba nnako kubanga sebo nyina akantu kange nze stufu baby girl nkwagala ondabikira bulungi tutambula bulungi naawe wonna onkolera amazima gennyini newe nkupostinga ku kifaananyi ondabikira bulungi gwe omuwala omuto n'amazima gennyini nkulayira obwongo bwe bunaagaana okwatagana n'obwongo bwange sugar mami nandaga nti alina obwongo bumakitotagawombeera nze nkubuteereddewo tewali bulamu bukyasinze kuba bulungi nga bulamu buli mu sente kati dema kankunyanya ekyo atanaba kufuna ku sente yagenda obyogera naye omuntu afunye kasente ngavuga emotoka kale efeeko olunaku lumu ojjawulira wowe maama yaye ajjafunye okula ntino yewonokola emotoka eddemu etambule oyo omuntu yayinza okukuwa kakuwa bulemu tewali bulamu bukyasinze kuba bulungi nga bulamu bwakuba na Katonda muterezeza okay bamikwano mutukiriza ate tukomana okushoyo nako olwaleero ziba n'ensonga za sugar mami Damascus waga kukkiriza naye ziba nyonoonye ensonga kati fe abasamize mututaddewa wabaye Katonda wo nenzi Katonda yasinga okuwa nze nkubuulidde tewali bulamu bukyasinze kuba bulungi nga buki mwawudde ensonga omuntu yenna waba ne sente kimugana okwagala Katonda wadde buli kimu kyetaaga kiina Katonda just goza omuntu atalina sente nalina sente nasobola okwagala Katonda atalina kubanga amusaba nyonyonyonyo taata bonna baagala Katonda ate bagamba obugagga n'abo buli omu ajagenda mugulu accordingly buli omu yeyisiza atya so kati nze okwagala Katonda okuba omugaga tekitegeeza nti oli wa Katonda awo nkafunye nze kalize kugambye omanyi ku sala zensaba Katonda ngamba waliwo esala gyesaana engamba oba ndi mukwemulugunya ngenda nengamba Mukama omwana akabaka etumusanga kasasiro ng'abonaabona tugamba kabaka tayagala mwana we sinakindi kabaka talina magezi muntegera y'ensi n'ate nze ndi mutabani wo ate gwe asinga kabaka obugagga njagala ssente nazija
shekomyewa banange nsigadde nze Jax Damascus ne Vanike ne mukulembeze Joshke ekijuju akitegeera banange kwenda tunakatugamba ajja katunyonyola ku share naddako banange temulabye okusubscribinga okulikinga n'okucommentinga ku video eno wansi banange musharinge n'abagambe ka thumb kali waggulu si kano ekyo mukikwate nnyo mukwano kyekyo by the way fe tukomye wano kyo yaffe esigadde bagiyita kyogereko.